yonna gye muli gye musinziira okutuwuliriza. Alright. Baganda baffe yonna gye muli gye musinziira okutuwuliriza. Lucky Brother nze ndiwo program Nsonga ku Nsonga. Mutwogerera ebintu ebyenjawulo ebiba bikoze ku mawulire mu ggwanga lyaffe Uganda. Bw'oba ompulira osobola okunkoonako nti ompulira bulungi. Ne netiwaka yange mu mbulire eri etya baganda bange. Tubeere nga tugenda mu maaso mpola. Alright. Bakulisaayo mu programu zaffe ze mubaddemu. Mukulu Jaffa Makanga abaddeko awo n'abatwalirizaako. Ne programu zitera okubeera ku Kyotowane ez'enjawulo ze mwekuumirako. Ndi bulungi. Abasobodde Farida ndi bulungi okay. Abasobodde celebratinga Eid. Tubebaza abasiraamu bannaffe yonna gye musinziira abasobola okusiiba omwezi gwa Ramadan ne mugumalako. Kansuubire nti ate n'ennaku omukaaga nazo mwazitandiseeko mu guno omwezi ogwa Shawwal. Tulabe nga Mukama Katonda yeeyongera okutuwa empeera. Eggwanga Uganda okusala kwa Eid nga bumanyibwa kwabadde kwa essential believers. Era Uganda gamba obuntu buno tebwebulizaayo, enkola ya Museveni teyeebulizaayo mu buli kimu. Okiraba enkola eya socialism teyeebulizaayo ku mukulu Museveni mu buli kimu. Can you imagine nti abantu abamu be bakkiriziddwa okusaala esswala ya Eid mu bitundu ebyenjawulo babadde balondamu bamu nga bebaleka be basazeewo nti bano baba representing okuba nti no mukola ki batusaalira esswala ya Eid. Naye ng'ate kyabadde kisoboka okuba nti nno bateekawo enkola ku mizikiti mingi mu bitundu ebingi emizikiti mingi. Abantu badde basobola okubeera mu mizikiti egy'enjawulo mu bitundu ebyenjawulo yonna ne basobola okuperforminga esswala eyo. Naye olw'okuba nti nno tulina gavumenti yaffe ya mukulu Museveni nga bwe mugimanyi balonzeemu nze be nayise essential believers be basobodde okusaala. Ne kale katusabe Mukama Katonda abeere nga atuluŋŋamiza ne Museveni oyo. Coronavirus oba tukyali mu 1998 ndowooza tukyali mu 1998. Coronavirus Hall of Fame Museveni yakyaliyo mu Uganda aba mu nsi yonna ye president akyasiimiddwa okuba nti no yalwanyisa coronavirus olw'okuba nti yasobola okubalaga endya y'akawunga n'abalaga engeri y'okukubamu push-ups. Ebyo byonna Parliament yabigatta n'egamba Coronavirus Hall of Fame tutekeyo Museveni. Tebaakomaawo ne batugamba tumusonderengayo omutwalo. Mwakitegeera bulungi ekintu ekyo okuba nti nno tusonda omutwalo buli mukozi abeere ng'awaayo omutwalo gumu okusobola okuyimirizaawo Museveni olw'okuba nti nno yasobola okulwanyisa coronavirus. Edda batugamba nga nti bw'ogezaako okugeegeenya omuntu alina obulemu nga batugamba nti naawe ogenda kufuna obulemu obwo. Kati bwe kiba nga coronavirus mu Uganda taliiyo nga Museveni bino by'akola ageegeenya ensi ezirina coronavirus nga kyagezaako okukola, tukirekere Mukama Katonda lumu yajja okumulaga ensi ezirina coronavirus kiki ziriko. Ebintu ebimu kinyaga tutunuulire baganda bange. Sudan Bashir bagezezzaako okulaba nti bafune ebyobugagga bye naye okusinga batunuulidde ssente nga Bashir ssente zalina mu banka e Bungereza zabadde biliyoni, abamu baripootinze biliyoni 4 njogera mu za dola, abalala baripootinga biliyoni 9 eza dola. Kati bwe kugamba biliyoni 4 ne biliyoni 9 waliwo difference ya biliyoni 5 eza dola. So kiba kitegeeza nti waliwo ssente ezasirikiddwa. Kati tugambe nti ssente ziyinza okuba biliyoni 5 oba ne zino ze badeclarings nga nazo still zikola ki ziri wansi. Okiraba nti Bashir mukubbe eggwanga Sudan engeri yonna gye yagiyisaamu nga bwe mukimanyi obulungi nti ssente zonna yazikwata n'azitereka mu mawanga ag'enjawulo
okiwulira nga UK basanzeeyo ssente zino so kiba kitegeeza nti nno bamala okubba amawanga gaffe gano aga Africa ate ssente ne bagenda ne baziwa amawanga g'abazungu ovuwiiki ate bwe tuba nga bannansi twerwanyeeko ne tubajja mu buyinza ezo ssente okuziggyayo nazo lutubeerera lutalo ne tuba nga tulina olutalo olw'okujja Museveni mu buyinza naye ate tulinayo n'olutalo olw'okulaba nti no tusasula loans Museveni z'azzaalya ne wabeerawo n'olutalo olw'okulaba nti nno ssente oba ebyobugagga Museveni bye yaddusa mu ggwanga gye yabiteeka nabe tulina okubirwanirira okulaba nti no tukola ki tubiggyayo mukiwa baganda bange otugenda okutambulira mu mbeera efaananako bwetu naye njagala otunuulire nti mu Africa tulina ebisoomozebwa bingi kiwulya muganda wange gwandaba tulina okusoomozebwa okw'ebyobulamu ng'amalwaliro gaffe ng'oggyeko okuba nti no tegaliimu ddagala naye nago gennyini tegaliiwo agaliwo tigamala agaliwo gali mu mbeera mbi okiwulira yensonga lwaki muwulira nti ekizimbe kyagudde nga kya ddwaliro ate ne kikuba abalwadde siringi neevaayo waggulu neegwira abalwadde so nga tutunuulira embeera eyo gye tuli mu Africa okuba nti no n'okutambula okugenda ewali eddwaliro ng'olina obwetaavu bw'eddwaliro oluguudo terukusobozesa okiwulira oluguudo bwe lwandibadde nga lukusobozesa entambula tolina okiraba mujjukira omuyimbi omukifulugunyi bamuteeka ku wheelbarrow nga baagala omutwala ka kiriniki akaali okumpi okiwulira nti yesu oluguudo lwaliwo mu bitundu kye yalimu naye nga talina ntambula esobola kumutuusa ku kalwaliro okuba nti afuna obujjanjabi kati nojja n'otunuulira ebyo n'otunuulira embeera abaana baffe baganda baffe gye basomesebwamu nti classes teziriiwo basomera mu miti ate n'abalala ewali classes tebasobola kufuna content emala tebasobola kufuna buyigirizi bwetaagisa nga omwana bwe yandibadde afuna okiwulira naye ng'ebyo byonna byonna tubituukako nga tulina abakulembeze baffe n'ojja n'oweesanga nti nno tuli mu nsi abantu tebalina mmere yakulya tuli mu nsi nga emyala giremye okuzimbibwa mukokwa ajja n'atwala abantu ne bafa so omu si babiri si mulundi gumu si mirundi ebiri mukokwa n'ajja n'atwala ebizimbe ekaseese bali mu kulwana kulaba nti no bataasa obulamu bali mu kulwana kuziikula abaafiiridde mu mazzi okiwulira bali mu kulwana amalwaliro amazzi gaagasenze ekaseese naye ne tubeera mu mbeera eyo yonna yonna baganda bange mu mbeera y'okunoonya amazzi amayonjo g'osobola okukozesa gwe ng'omuntu tuve ku bisolo mirundi mingi nga musoma mu mawulire ng'ebitundu eby'enjawulo amawulire gakuwandiikidde nti abantu b'ekitundu kino bakozesa amazzi ge gamu nga n'ebisolo nabwe byennyini biganywamu ne tubeera mu mbeera eyo yonna yonna nga kitegeezako okubagamba nti no nga obwetaavu weebuli nga ne ssente ezandibadde zikola ku bintu ebyo weeziri naye noweesanga ng'omukulembeze akutte ssente ezo zonna zonna ezandibadde zikola ku bintu ng'ebyo n'azikwata n'azifulumya eggwanga can you imagine kakati bw'ojja n'otunuulira ekintu ng'ekyo nga tuli mu kusoomoozebwa okutagambika naye nga tuva mu kusoomoozebwa ne tudda mu kusoomoozebwa ne tudda mu kusoomoozebwa naye ng'okusoomoozebwa kuno kwonna kwe tuyitamu kuleetebwa abakulembeze baffe nga baminisita Museveni nga batotera okukulembera egundi enkola ng'eno okiwulira mpaka essaawa ya leero Mobutu Sese Seko ssente ze yabba e Congo abakongo bakyali mu kuzirwanira kulaba nti no zikomawo e Congo zikole emirimu e Congo essaawa ya leero bavubuka bannange n'abantu abalala bonna bali waka batudde tebalina mirimu ovuki nti n'oboggulawo nti no batandika okukola emirimu tegiriiwo tebalina mirimu gye bagenda kukola baluuzinzidde emirimu gavumenti yeetuddeko eri mu kutuzanya kino nga bwe tuzanya ne kino okiwulira ssente ne bagenda ne bazeewola mu nsi mu mawanga g'abazungu
mu kifo ky'okuzira tezikola emirimu gye bazeewoleddeko naye ate ne bazikwata mu bubbi bwabwe mu corruption yaabwe ate ne baziza okuzeeterekera bo ng'abantu kati njagala okubamu akafaananyi mu bino byonna begese challenges zekola ze zonna waggulu olowooza ku lwaki Museveni yandibadde omukulembeze w'eggwanga ng'akulembera abantu abasukka mu miliyoni 45 okiwulira n'abeera mu nsi ng'ekitundutundu ky'abantu abasinga baakulembera nga tebalina mirimu tebalina mmere yakulya tebalina bujjanjabi bali mu mayumba gaabwe bafanjala naye nga Museveni mu mawanga g'ebweru bombalaabalamu ng'alina obuwumbi nga 3 okudda waggulu nga sente zizinga muntu kakati omuntu ng'oyo bw'ogamba nti no Mukama Katonda yandibadde amulagako ku buyinza bwe obeera mukyamu guys nga tulina bamaama baffe abali mu kufiira mu malwaliro nga tebalina ddagala nga tulina abakyala ab'enjawulo abali mu kufa abayisibwa mu mbeera embi embeera y'okusoomozebwa atalina mmere talina ddagala atalina ddagala talina mulimu guyinza kumutuusako bintu ebyo abaana tebasobola kutuula mu kibiina ne basoma nga gavumenti yandibadde bateerawo ebintu bisobola okubayambako ne babeera mu mbeera eyiyagaza ne basoma bulungi tebiriiwo tebifuddeeko okiwulira Museveni omuntu omu n'abeera ng'alina ebyobugagga oba essente obuwumbi bwa $30 omuntu omu naye ng'abantu baakulembera baavu balunkupe beeyaguza lujjo okiwulira kakati oba oyagala oyogerweko ng'omugagga akyasinze obugagga mu nsi yonna oba oyagala oyogerweko nga omugagga eyaliwo nga omukulembeze omugagga ng'atulugunya abantu oba oyagala oyogerweko nga ki imagine resources z'eggwanga zonna ne zibeera nga omuntu omu yekka yazeekomeza mukulu Museveni nga alina amakampuni agage go kigagibwako na musolo naye ate ffe najja n'atuggyako omusolo naye n'omusolo gwatuggyeko nagwo gwennyini najja n'agweza takomuuko najja n'akozesa ebitongole bitwandiise ebikuumaddembe okiwulira ne bijja ne bitulugunya munnansi aw'omusolo gwajjamu omusolo takomuuko najja n'akwata abannansi okujja okubatulugunya okubakuba embooko okubatta n'okubafuula abasiru abatalina kubeera ku nsi naye ng'ensi abantu abatulugunya abasanze mu nsi yaabwe kuba ye yajjabuzi okiwulira baganda bange n'abeera nga tataddewo nkola ebateerawo mirimu n'abeera nga abafoosinga nti mulina okubeera ewaka olw'ekirwadde kigenda mu maaso okiwulira kwegana n'owulira nga abantu beenyiyiddwa nga batuuse ne ku kigamba nti no oba omuntu yandifudde n'ava ku nsi naye ng'ekyo kyonna kituukibwako olw'okuba nti no tulina omukulembeze eyeefaako ye nga ye n'abantu be bokka bokka kati olowooza eggwanga lyaffe lyaliragawa nga tuli mu mbeera ng'eyo ng'abannayuganda abaavuwazza bw'onoonya ensi ezikyasinza okubeeramu abaavu y'ensi Uganda babeera abaavu naye abaavu balunkupe abasembayo obwavu obugenda okuba nti no tuli ku chain obwavu bugenda bwedira kubanga omwavu tasobola kuweerera mwana we kusoma okiwulira eyandibaddeawo ng'agamba nti yes yaddeko nti education is the key naye kaakati ate waffe Uganda system yakyuka education yeringa padlock kulwaki kubanga omwana aba agenze mu ssomero okusoma nga talina kyalidde omwana aba agenze okusomera okusoma ng'omusomesa agenda okumusomesa njala emuluma kati omwana ng'oyo results z'oba osuubira ku nkomerero ntubuuye results z'oyinza okusuubira ku mwana nga asomesebwa omusomesa omuyala nga n'omwana gwe wasomesa naye muyala on top of that nga ne education system yennyini tugeze ba ne Ministry of Education nga tevuddeeyo kubaako byekola naye nga ssente zigenda mu Ministry of Education empitirivu eggwanga nga liyimiriddewo ku obubbi bukondo lumu nabagambako wano nti nno tukulembera abasajja abafere era kazeemu kibanoganyi bulungi
olwaleero financial year egenda kuggwako kuba buli mwaka buli mwezi gwa mukaaga financial year ebeere closing. Twatandika lockdown ndowooza twatandika mu March. Kiba kitegeeza nti nno last quarter ya financial year ministries ezisinga zonna tezaakola. Kakati gwe oyinza okutubuulira ssente ezo eza last quarter okuva mu buli ministry ziri luddawa. Waawuliddeko ministry n'emu eyeenyeenya okuba nti nno egenda kuvaayo ekomyewo ssente ezo. Ssente ezo ziri luddawa. Ng'olwaleero mugamba nti nno yes amasomero twagala tugaggulewo gaddeyo batandika okusomesa. Actually cabinet meeting egenda kutuula ndowooza leero bwebatendatuula kati labaka egenda kutuula basalewo okulaba nti nno bateekawo amateeka amakakali ku public transportation batule mu kyebyenjigiriza naye ng'ate bwetutunulamu mu butuufu bugenda mu gavumenti ezandibadde zitegeera bandibadde baddira ssente ministries zino bwe ziba nga tezaakozesa ssente zino mu last quarter ezo ssente ziba mpitirivu bazikwate baziteeke mu bino ebitongole ebirala abantu basobole okuddawo babeerewo business zitandika okuddamu okukola okiwulira togenda kutuula ku negotiating ne ba landlords ab'omu bibuga ku lw'abasuubuzi ku malusu olina okubaako akantu k'obawaayo togenda kugamba umeme esale cost nga tolina ky'ogiwadde gavumenti erina okuvaayo n'egamba nti amasomero gonna gagenda okuggulawo nti abasomesa tubasasuliddeko omusaala percentage bweti please mutandikirewo kubanga abaana be mugamba okuddayo ku masomero abazadde batudde waka amasomero ge mugamba okuggulawo galina zi-loans amasomero ge mugamba okuggulawo abaana beetaaga okubaliisa kati abaana bagenda kubaliisa ki actually mu bufunze obwo kitunuuliddemu obulungi guno omwaka twandibadde tugiyita dead year ne tukimanyi nti nno tewali baatuula mu guno omwaka olw'embeera eno eriwo kubanga bino biraga bunafu bwa gavumenti. Ensi ezimu bwe zaggalawo amasomero okusoma kwasigala kugenda mu maaso okiwulira ng'olwaleero n'obagamba nti nno bannange tuguddewo amasomero abaana bakomawo silabasi n'ekiipinga ng'egenda mu maaso ekitali ate ku Uganda mukiwulira baganda bange. So kakati olwekyo gavumenti yandibadde ekwata ssente eza last quarter mu ministries ez'enjawulo ne bazikwata ne baziwa amasomero ne gatandikiraawo oba ne bazikwata ne baziteeka mu public transportation okiwulira kubanga togenda kuta amasomero ng'ate public transportation ogiggadde abaana basobola kugenda batya ku masomero okiwulira. Ssente mu Uganda mweziri naye olw'okuba tukulemberwa abakulembeze ab'omulugube tukulemberwa abakulembeze ab'omululu tukulemberwa abakulembeze abafere kati yensonga kulwaki mulaba nti nno tuli mu katu okiwulira tuli mu katu kati gwe weebuuze wana Uganda waliwo kintu kyakatutegeere nti faamu twaddira faamu oba ekiraalo ne tukikwasa empisi kati empisi ze ziri mu kukuuma ekiraalo omuli ente embuzi n'endiga eggwanga kwe liyimiridde. Kati yensonga kulwaki mutulaba tuli mu njega tuli mu mbeera ey'okuyaayaana mu buli kimu nga kyakuyaayaanira. Ku ssaawa ya leero okusinza ku bigambo bya pulezidenti yayogera era nakomawo ne mbagamba toyinza kungamba nti nno by June buli muntu agenda kuba nga alina masiki tinga bwetwogera olwaleero bandibadde bali mu nteekateeka ezisaasaanya kuba bagamba buli muntu agenda kuba nga alina masiki eyiye tibaagala muntu abeere ng'asheyalinga masiki. Kati mu kaseera kano Museveni ne ttiimu ye bandibadde bali mu kuteekateeka ngeri ya kugabamu zi masiki kuba kati obudde buwedde naye weebuuza ate baakomyewo nga beetaaga ssente zabadde miliyoni 700 oba miliyoni 700 bazabadde tusabala Domeka ez'okukola ku zi masiki. Nzireke nali wanibaga nti tekigenda kusoboka mu weeks 2 mubeere nga mukoze zi masiki nga muzigabire n'abantu bonna kaali katego era na mukimende kati nayo nkola Museveni akikola kyakuliira mu ssente kati baali baagala kulaga nti kampani ya Naitiru nti bagiwa ssente
kubanga kampuni yaabwe bali baga kuteekawo mbeera giweesa ssente ezo ne zigenda era ne bateekawo n'ebbanja eddala eryokulaba nti no basabiramu ssente endala ssente ez'okukola masiki. Dr. Jane Ruth Aceng yagambye ssente bazeetaaga ndooza miliyoni 7 ez'okukola zi masiki. Kati ensonga y'okukola zi masiki yandibadde egwa mu Ministry ya Health. Guys, mukiraba nti buli muntu yava ku mulimo gwe. Institution zaava mu nkola ey'okulwanyisa ekirwadde kya COVID ne zitandika okudda ku nkola ey'okuluutinga nga buli omu anoonya wa kuluutingira. Era kye kiri kyekugambye waggulu nti ye Museveni bwe baamala okumutuuza ku Hall of Fame ya COVID-19 okiraba ne batandika n'okuteekawo enkola emuwaayo omutwalo n'asiima kati ebisigadde wa salaamu buli kimu kiri ku bwakyo. Kati Ministry of Health yegenda okudda mu kunoonya ssente ez'okugenda mu zi factories batandika okukola zi masiki ate batandika okuzidistributing. National Drug Authority, National Medical Store, ebyo byonna ebitongole ssente babiwazaaki? Nga n'olwaliro tukyalina amalwaliro abali mu kukaaba nga bagamba nti bannange ebikozesebwa mu malwaliro tetulina, naye nga gwe nange tukimanyi bulungi obutabalika bw'ensimbi obufulumizibwa eggwanga ku kino ekirwadde kya COVID-19 kye tulina sure nti oba weekiriwo tekiriiwo tezibalika. Ate nga tewali n'omu agenda kubuuza zaalagawa. Okiwulira? Tewali gw'ogenda kubuuza kubanga buli gw'onaabuuza agenda kusonga ku munne. Buli omu agenda kubulaminga munne. Mu kubulaminga buli omu abulaminga munne ku nkomerero kigenda kubeera nga kikakasibwa nti tewali abanja. Gwe Omunnayuganda nga weeyongedde okulya enfuufu. Mukiwulira baganda bange? Twakola ensobi. Ensi ne tugikwasa abafere. Naye kyenjagala tugaane kukkiriza kuferebwa. Oba tegereka nti ensobi gye twakola nga bagambe wali waggulu nti twaddira empisi ne tugiteeka ku kiraalo nga ze zikuuma obugagga bw'eggwanga bwe buyimiridde. Twaddira abafere ne tubakwasa eggwanga. Okiwulira? Ne batambuza eggwanga. Kati bannayuganda kye tulina okuddamu okwetwenuulira tugaane kukkiriza kuferebwa. President Museveni bino byavaayo najja n'alimbalimba tubanaba wa sukali naba waki tugaane okuferebwa. Tukyejjemu era kye kiri ekyokwebeereramu. Honorable kyatugamba Kyagulanyi. Twejjemu okukkiriza okuferebwa. Newankubadde nti ensobi zaaliwo ne tuddira abasajja ab'omululu ne tubakwasa ensi yaffe. Mukiwulira? President Museveni ne bavayo ne bagamba nti ssente za NSSF teziriiwo. Abakozi ne musigala nga mutudde ne mutabuuza bibuuzo. Ne mutavaayo kwebuuza bibuuzo nga batraka drivers 50 oba n'abasobamu. Kuba kyemanyi abakozi abatereka ssente mu NSSF muli bangi. Muli mu bukadde. Abavuzi bazitwera 50 ensalo y'amalaba baagiggadde. Wabaddewo akanyoolagano. Okiwulira? Kubalimbalimba, kubafera, kubagamba bitaliiyo. Okiwulira? Kwogera bitakwatagana. Naye Museveni najja n'ayogera ebitakwatagana, najja n'alimbalimba eggwanga si gumu si ebiri, najja n'amala okubalimbalimba naye ng'abantu balimbalimba tuli obukadde 31 oba 32 kuba abantu abalina okufuna zi masiki 31 32 n'atulimbalimba ne tusigalawo nga tutudde. Batruck driver ne wabeerawo akanyolagano k'amaanyi ng'ovu wiki singa kaba kagenze mu maaso kiyinza okuvaamu ebbeeyi y'ebintu ebitundibwa mu Uganda okulinnya
singa ensalo y'emala bebeere gaddewo okiwulira nti ebintu bijja kubula katale bantu just 50 abavuga bituleera awo be bamanyidde nga babalimbalimba baba badyekaddyeka bino Museveni bajja tulimbalimba okiwulira kaakati gwe oyinza otya okuŋŋamba nti NSSF nga omukozi abadde ateekayo ssente nga tewali mwezi nagumu gwali guyisewo ng'omukozi wa alina okuteeka ssente mu NSSF nga tebazitaddeeyo n'ojja n'oŋŋamba nti ssente teziriiyo omukozi n'osigala ng'otudde owa taxi naye ne bagamba nti taxi paaka enkadde baagisenze wetwogera tolina mulimu w'ogenda kuvugira taxi n'osigala ng'otudde n'abalala abakyala ne babagamba mukyala munnammwe sise yagudde mu mwala amazzi ne gamutwala ne musigala nga mutudde eyo enkola eyo y'okukkirizibwa okuferebwa singa tetujjejjaamu bannayuganda Kenneth Maganiza yagambye nti bannayuganda okusasula ssente Museveni ze yeewoze mu mabanja ye kiri luddawa wano kyekyo twetaaga emyaka 40 okusasula ssente Museveni ze yeewoze mu mabanja mu nsi z'ebweru naye ng'emyaka 40 okusasula ssente ezo ng'abantu abasasula ssente ezo tuli miliyoni 38 njogerera tuli miliyoni 45 kati miliyoni 45 okumala emyaka 4 nga musasula ssente obuwumbi n'obuwumbi buluza ssente zibamekezo Museveni z'abalidde nga tezirina projekiti yezaateereddwako mu Uganda nti projekiti egenda kuzaala ssente ziveeyo nti oba newe tunaaba tumaze okuzisasula nga tuzimazeeyo tujja kubanga tuli sure nti ssente zino zaazimba eddwaliro liirino nti mu East Africa lino eddwaliro ery'amaanyi buli mulwadde wa East Africa asobola okujja n'alyegomba okujjanjabwamu nti oba zaazimba yunivasite yino y'amaanyi mu East Africa nti buli mwana mu East Africa mu Africa asobola okujja n'abeera ng'asomerako mu yunivasite eno ne tubeera nga ssente zino zivaayo nga tekiriiwo abaka ba paalamenti ne batuula babaga ekiwandiiko nti omuntu abeere ng'ajjayo ssente za NSSF naye ng'ate bateekamu akawairako okuba nti no baziggyako omusolo ffe tukimanyi bulungi abakozi basalibwako omusolo ogwa pay as you earn ssente za NSSF zigenda okugendayo zibeera musaala gwo omukozi ne basalako ze bakusazeeko mukama wo n'akwongererako ne zigenda mu NSSF kiba kitegeeza omusolo guba guggiddwako already kati toyinza ate kukomawo oŋŋambe ku savings nako ate mbu nkuweeka omusolo edda bannayuganda tulina okuzuukuka ne twejjamu kino ekyokuba nti nno n'owankubadde ensi twagikwasa abafere naye tugaane okukkiriza okuferebwa ebbanga lyonna tugaane kuddaawo kulinda laws of nature zijje ze zibeera zituyambako mu nkola ng'eno nga buli mwezi obadde osala ssente zange ez'omuwi w'omusolo ate ku nkomero lwe ndibadde nzeetaagira n'ongamba mbu ssente teziriiyo ng'ate buli mwezi obadde ozisala kati z'obadde osala obadde oziteekawo bannayuganda tulina okuzuuka waliwo bitulina okutunuulira temuyinza kutuzanyisa mu ngeri ng'eno ekyokusooka NSSF yasooka neegaana ekyokuba nti nno 20% egiwa abantu ekiwulira NSSF eyinza okuba nga ebadde ecollectinga billions nga 28 buli mwezi oba buli mwaka ndoza buli mwezi ng'ezicollectinga ku bakozi sente zigenda mu NSSF naye up to this time NSSF tenavaayo na option gye wandigambye nti nno bwe kiba nga togenda kutuwa 20% ku ssente zaffe ogenda kutuwa mmeka nefe bano bali wano bakuba eno bano bali eno bakuba eno bano bali eno bakuba eno abakozi mwe musirise ekintu mukirekedde Mukama Katonda mu kaseera kano ensonga ekwata ku buli mukozi era buli mukozi mukana akaseera wandibadde ovaayo n'otuna mu kino ekintu
kubanga oyinza okwesanga nga tewaliiwo mulundi mulala gwonna wagenda kubaawo nsonga ekujja ejjayo abakozi yonna gye muli kubanga sinti mwenna mwezi emyaka 5 oba 6 egyesalira okujjayo ssente ezo sinti mwenna mu ssaawa y'emu mufuna akabenje ne mbeera nga muqualifying okujjayo ssente ezo sinti mu ssaawa y'emu mwenna mufa ne mbeera musobola okujjayo ssente ezo ssente zizo tezirina kubanga ziggyibwako omusolo kuba omusolo obeera waguwadda okiwulira naye kye mbadde njagala mutunuulire nti President Museveni ayina budget eya presidential donations najje nabeera ne budget eya State House najje nabeera ne budget eya classified expenditure ng'ezo ssente tewali n'omu agenda kumubuuza nti ziri mmeka era ozikozesezza ki njagala mukimanyi nti waliwo ne ministries ezimu eziriwo nga ministry budget yayo yonna nga bwezze egenda straight mu State House akibagamba ministries zonna mukimanyi mulimu ministries nga teziina mulimu gwe zikola naye nga budget yazo weeri ng'era budget yaabwe egenda straight mu State House kati gwe babuze ministry ya Luwero Triangle kiki nnyo ekyenjawulo kyekola mu Luwero Triangle nga districts zonna eziri mu Luwero Triangle zina local government ng'era budget yaabwe eri under local government ministry ekola ku nsonga za Luwero Triangle za budget yeragawo ministry ya Karamoja zi district eziri mu Karamoja zonna zirina local government era nga ziri under ministry of local government era tewali mulundi gumu local government yaleese budget negamba zino ssente tuziggyeko zikole ku birala olw'okuba nti tulinayo ministry eya Karamoja ey'ensonga za Karamoja ezo zonna ssente ziragawo ne ministries endala weeziri nabagamba mugende mutunuulire budget framework paper ojja kutunuulira item eriko nga ne ssente ziri competitive naye nga item eyo oginoonya weegwa nga tolabawo nga ziba weez'enjawulo ng'onoonya item eyo weegwa nti bannange bano mbasanga wa ng'ate buli nnaku bajja beeyongera lwakino ebintu byakutubuzaabuza ebintu byakutufera ku lwaki kubanga naffe twebase ne tukkiriza okutufera kinyaga tuveemu ekyokukkiriza okutufera kati Museveni wabanga amaze okulya ssente zino zonna kati ate ssente za NSF goloza abeera azaagazaki ssente za NSSF zimanyikiddwa bulungi tizirina kuba ssente za mukozi kati gwe weebuuze NSSF ekigiteesa under Ministry of Finance nga tulina Ministry of Labour Ministry of Gender and Ministry of Labour Gender Labour Social Development zonna ziri awo naye kiki ekigiteesa under Ministry of Finance it has nothing to do with the finance era kyova olaba ogundi byalugaba yavaayo ng'ayogera nti nno simanya ssente za NSSF singa tuzibawa zigenda kwonoona economy ku lwaki nti ebintu babitabula nakubuzaabuza abantu iddi wa NSSF si ye minister wa finance era it has nothing to do with finance economy y'eggwanga terina bwekwatagana na NSSF ssente omukozi abeera amaze okuzikolerera era wabanga azaagala alina okuziweebwa n'agenda n'azikozesa waba ayagadde ssente zize toyinza kumuddizimuza muno simanya byekonome simanya byaki tebimukwatako ate nabo NSSF tebikwatako naye olw'okuba nti nno tuli mu mbeera ey'okuferebwa abakulembeze abafere nga naffe tukkereza okutufera ensonga kulwaki ebintu nga bino bibeera mu ggwanga lyaffe ne tusirika busirisi ne tusigala nga tutunudde butunuzi baganda bange ke kaseera mu biseera bino lyebbanga lye tulina okutunulira ensonga zino ez'enjawulo ne tutandika okubitunuulira ebintu tubitegeera omuntu ogenda okuva mu lockdown ng'ebintu bino bitegedde ebintu eby'okutufera
n'engeri gye batuferamu. Nkugambye President Museveni y'omu ku bakulembeze ku lukalala lwa Africa abakyasinze okwononerwako ssente. Abakyasinze okwonoona ssente. Mu mbeera ng'eno mbuulirayo ddwaliro dito wali owudde nti no gavumenti eri mu kusima musingi kuzimba ddwaliro eryamangu mangu tusobole okulaba nti no tweteekerateekera ekirwadde kino. Kubanga ebirwadde nga bino bize nga bibeerawo. Ebola, SARS, MERS, SARS, bane MARS bane yali. Bwe biti birwadde ng'ebyo. Ne corona naye wuuno. Kati twandibadde nga tulinawo ekirwaliro kyaffe ekyazimbibwa ekiyinza okubeeramu ebirwadde nga bino. Ensi ze biriko. Mu kifo ky'okuteeka abamu abakola kino abalwadde babajjanjabidde namuzi wooteeri. Nga baterawo nkola nti tuzimbe eddwaliro specifically nga ligenda kuba nga likola ku research, likola kuba nga likola ku bintu nga bino, ebirwadde nga bino. Olwali tukyalwana na bino, ogenda okuwulira nti ate ne kolera. Eastern Uganda nabagamba da kolera yatandika. Kasese n'ebitundu ebirala kolera yatandise. Naye abakulembeze mu kifo ky'okuvaayo ne batandika okola nti bafa ku mbeera y'obulamu. Mu kitundu eky'Ekasese wenkugambira bino Kasese bali mu kuteekateeka kulaba nti no bagikutulamu districts endala 4 n'ekigendererwa ekya service delivery nga batera okutulimba ebyokutufera. Ngolowooza mu kaseera kano priority yandibadde ekintu kitaba tusinga okuteekako nnyo essira yandibadde kulaba nti no tutematema tutya district mu kaseera nga kano nga tukyalumbiddwa amataba mu kitundu ekiboyezeddwa amataba, ekitundu ekirimu emigga nti singa giba gikwatiddwa bulungi abantu b'ekitundu bandibadde nga bali bulungi, naye bali mu kutuula bufoofofo kulaba nti no opposition tuginafuya tutya mu Kasese, bagamba tutemeteme zi district mu Kasese. Ngera proposal eriwo kutema zi district 4 nga bazitema mu kitundu eki Kasese. Muguno mwaka mu mbeera ng'eno kati muluza bano bakulembeze ekintu bira tulina mu ggwanga lyaffe. Bakulembeze eki bakulembeze eki institution ki eriwo mu ggwanga eyimiridde gy'oyinza okutunuulira n'ogamba nti no gavumenti yange eneewesa ekitiibwa olwa institution eno. Nti tugeze nti singa mba ngudde mu buzibu ekitundu kyange kiri mu buzibu nti minisitule y'ebigo bitalaze esobola okuvaayo n'eyamba neŋŋamba yes lumu nti minisitule y'ebigo bitalaze yajja n'eyamba ekitundu kyange. Bali luddawo n'essente zigenda mu minisitule y'ebigo bitalaze zonna zigenda mu State House kubanga buli bwabbaawo ekibambulira kibeera kiguddewo. Museekyeru ne banne badduka buddusi mu palamenti ne supplementary. Naye ng'ate mu budget allocation ssente zaabwe zaalimu ziba zaalagawo. Tetutera kubibuuza ebintu nga bino ku lwaki nti ensi twagireka ne tugirekera ebiyaaye ne tulekera ebifere kati biri mu kwetaayiza mu buli kimu. Bali mu kwetaayiza buli kimu. Minerals bazigobyemu abantu abakubbi embooko ne babalemaza mu birombe bya golodi. Kulwazi mbulu okuba bannansi sibe balina okubeera nga batwala golodi oyo. Gypsum abadde aggyibwa e Kalamojja, gold abadde aggyibwa e Kalamojja n'ekyokutuuka okuteekayo mukazi we abeere nga yakulira minisitule y'eby'e Kalamojja byali bya bugagga. Can you imagine? Abbye ssente ezivudde mu by'obugagga. Naye ate n'ateekawo ne minisitule nga ssente zigigendamu okukola emirimu egyo y'okubba eby'obugagga nga nazo ssente zammwe wa musolo. Kugandula nti nga ssente y'omuw'omusolo eri mu kufaafaaganira ng'entungu eyiika. Efaafaaganira bwereere. N'ekigendero ky'omuntu ogwo kuli Museveni. Bannayuganda tweggyemu embeera ey'okukkiriza okuferebwa. Niwankubadde tukikkiriza nti abafere weebali. Abafere bennyini be ba Museveni. Tiwaba oli avaayo n'akulimba nti no tulina special group ekola ekintu Museveni kyatategedde.
eno enkola gye bagamba nti gundi mafia nti mafia yekola kino mafia yekola kiri saba mafia ya Museveni yabakulira bonna bubinja bwe nga bojja n'otwali kyokulabirako nti polisi yaliwo nga tulina kiboko squad polisi nga weeri nga tulina aba SPC polisi weeri nga tulina crime preventers polisi weeri nga tulina nga eriko obubinja obwagivaako obugende ne butalizinga abantu ne bukomawo nga bonna bukunganira ku polisi ne bana bamafia bumugende bumwerimbisalimbiseeyo bonna bukyabakoze bakomawo ne balipotingira Museveni naye eggwanga bagisiiga ekifaananyi ky'okubamu abamafia nti ekiseera kigenda kutuuka nga tunoonya ebintu ebyabbibwa mu ggwanga nga bakugamba abamafia be baabibba kubanga tewali omuntu n'omu yali ateereddwa ku rekodi nti gundi mafia okiwulira ebintu ebyokutubuzaabuza bino tulina okubivaamu ebintu ebyokutulimbalimba ebintu ebyokutufeera tulina okubivaamu ne tuzuukuka olajja kujjaga nti bannaye esente ezaava mu kino ne zibbibwa za nti bamafia baazire nti bamafia bebani tolina gw'olabawo eyo enkola tugyeggyemu bwe kibanga nti ministry bweti ne bweti yetutte sente ezo permanent secretary ne minister mu nsonga be baba bavunaanibwa batujjeko ebyokutulimbalimba nti abamafia babbye kino abamafia babbye kiri abamafia babbye kiri no oba bamafia babatutere ku rekodi bagende ku rekodi tuve mu bino ebyaffe ebyokwekubaganya empawa nti oba gundi gwe bategeeza oba gundi gwe bagamba ye mafia oba gundi gwe bagamba nga bali mu syndicate yakubba ggwanga gwe nawe ne bali bikugamba n'ogenda nawe n'obitambuza gundi mafia eggwanga lirimu abamafia eggwanga lirimu naye nga tewali n'omu yali agenze ku rekodi nti ensonga naye nga zo sente zaliibwa kubanga sente teziriibwa mmese teziriibwa nsega wabula ziriibwa bantu bwe kiba nga abantu be baazirya ekiba kitegeeza nti no waaliwo alina okukisasulira bwe kiba nga sente zaali zirina kuzimba luguudo ng'olwaleero enguudo baazimbagadibye nga lye enkuba neefuuyirayo katono oluguudo lwonna ne balwera ne balya sente ezo ne mujja ne mutugamba nti bamafia nga ne kampani yaliwo ng'ekola omulimu ogwo ne mutugamba nti bamafia ekintu ekyo tulina okukyejjamba na Uganda tutandike okudimandinga ebyaffe kubanga nze babuulidde mbuno tugenda kumala emyaka 4 nga tusasula sente zaalibwa omuntu omu naye ng'olwokuba omuntu omu yagenda n'akola bu branch obw'enjawulo mu branch mu buli sekita ne muddawo ne mulowooza ye bannaye abamafia abamu bulowooza oba bamafia oba kiki oba kisajja kiri awo kiwanvu nga kirina ejjambiya oba mulowooza abantu tebakyabitegeera wakati gw'owulira buli omu agamba mafia tebaana be boogera abamu balowooza na byakulya mafia balowooza na byakulya obuzibu obusemberedde eggwanga lyaffe ekkooti nesala omusango ogwa Daniel Walugembe ye DMW company ogw'okusima omusenyu mu Lwera ne bamuwa obukadde obuwumbi 181 ekkooti nga ewaadinga omuntu obuwumbi 181 omuntu ogwo naye nga eggwanga lyonna ddamba lyesitula ne ligenda ne lyewola obuwumbi mu World Bank 181 tufunye looni ya buwumbi 181 obuwumbi kooti nesala nti oli contracts ze baali bakola n'ennema na biki byonna gavumenti ati bannema nti tumuwaadinge obuwumbi 181 kati eggwanga mba mulooza liba liragawo nga naawe kennyini omukozi kubanga olina omulimu gw'okola ne bakuwa omusaala gwo n'ogukwata omusaala ne gujja n'ogusaasaanya ne guggwawo nga tolina saving yonna gy'okoze oba nga tolina wantu oba nga project ng'eyo omusaala gwe gwandibadde guwummulira nga
tekiba kirungi. Kati eggwanga ddamba liyingiza ssente nga bwe ziyingidde ne wabeerawo channel ssente ezo we zirina okufulumira. Era n'ovaayo n'otugamba nti bannaye abamafiya ng'amannya weegali. Ate nga sigwe mulundi ogusoose mukimanyi bulungi era omuntu akyogerako wano ku musimu twali musimu ggwanga ndooza nga baminisita bali mu kubagana mpawa nga oli ali mu kakiiko ka palamenti ne bamugamba nti ssente zino teziiyewo tewalulye tugenda kuzijja n'abagamba nti nedda ssente MTN egenda kutusasula oba bwali obukadde 6 obwa dola nga MTN bwegenda okusasula mbu tukozese ezo. Can you imagine such a nonsense? Nga bapulaninga ssente teziriiko naye nga bamazidde okulaba ssente zigenda okujja ne batandika okupulaninga engeri y'okuzispendingamu naye nga ebintu byebagenda okuzispendingamu si bintu ntino bigeneratinga ssente naye nga babula bazispendinga mu kintu ekyokuba tino kifulumya ssente okutona basaasanya ssente nowosanga nti nno tulina bajeti y'eggwanga naye nga items ezisinga obungi obanga ozigasegase tewaliwo item ebeera nti nno ez'okuspendinga ssente zisinga items ezo ziyinza okukumira ssente mu ggwanga. Budget nejje ya ministry emu nga ssente zisinga zigenda kusasula bakozi zigenda mu administration nga kiba kitegeeza actually ministry of education ssente ezisinga obungi ku ministry of education zibeera ku misaala gy'abasomesa naye nga wagambye ministry of education egenda ereeta olukalala lw'abasomesa beesasula ssente ezo zonna zibasasula tebalina. Enkola eno eri ne mu ministries zonna ez'enjawulo ssente zisinga obungi nga zigenda mu administration si kugula byuma bipya si kugula ki wabula kusasula bakozi. Nkiwulira era waava n'engombe yali egamba nti nno ghost teachers ghost soldiers nga ssente zisasulibwa abantu abataliiwo. Wala wuli gabadde gagamba ziti 7,000 pensioners simanya missing something like that story badde kwata kwa pensioners ninga bai 7,000. So enkola ngendo ey'okusasula abantu abataliiwo nayo lyafuuka kuba nti gavumenti ebbiramu ssente y'omuwi w'omusolo. Mukyala baganda bange naye nga kooti esazeewo Daniel Walugeme simulinako buzibu zekyetumya ssente yamuwa musolo kooti emuwadde obuwumbi 181 naye bano baganda baffe abaze nga batulugunyizibwa gavumenti bano basuspekti b'omusango gwa Kaweesi ogw'okutiwa kwa Kaweesi ne bamugoba 1.7 billion. Abantu abawerako abatulugunyizibwa ng'ovuwiki olwaleero tebasobola kubaako mirimu gye bakola olw'obulemu obwabatuusibwako gavumenti. Kooti nga yo bwe kitunulatunulamu ensonga ng'eyo babasanayo kawumbi kamu n'obukadde obugwamu nga 7. Bano abalala ono ye omuntu omu wa kikampuni ki ekimu ye bamuwe obuwumbi gavumenti bwe yeewoze mu World Bank. Guys, ensonga weetuukira okubeera nga tuli mu ggwanga erifaanana bwe riti kati nga World Bank ewulira mbu ssente ze batuwadde mu loan waliwo omuntu omu gundi nga kooti yazimwawadinze ssente ezenkanankana bwe zityo gundi World Bank bwe babeera nga nabo si bafere nga baba nga nabo bafacilitatinga Uganda n'ekigende nga tebalinamu kigendererwa ekyabwe nga bo olowooza World Bank ayinza kutegeera ki mu nsonga ng'eyo nga tuli mu ggwanga erimu ebintu bitambula bwe bityo. Mbadde nsoma ekiwandiiko ekyavudde mu Mengo Hospital ng'eraze olukalala lw'abakozi beegenda okubeera nga bajjako certain percentage olw'embeera erimu egenda mu maaso mu ggwanga. Abakozi ba Mengo Hospital bagenda kubasalako emisaala percentage ez'enjawulo okusinziira ku musaala gw'obadde ofuna.
naye kati gwe kiwebuuza omulwadde ali emmengo ye bamusaliddeko ku bills naye balina okumusalirako ku bills nti munnange nokwadde oli mulwadde embeera tugiraba ye obadde olina okusasula emitwalo 6 naye kakati wano leetayo emitwalo 5 enkola bwelina okutambula yes gavumenti eweeyo n'institution ezinjawulo ziweeyo ku lw'omuntu wa bulijjo kubanga nze omulwadde wemasigenze mengo tebaawo mengo yimiriddewo ku balwadde nonkwadde waliwo ebigenda mu maaso wansi gisinza kwogera wano olw'ekyoto naye nti twetaaga enkola nga buli kimu ekikolebwa omuntu owa wansi alina okuganyulwamu guide era twetaaga enkola nga naawe omuntu wa wansi ovuddeyo n'otegeera kiki olina okufuna kubanga owa omusolo ekyokubeera mu ggwanga Uganda Museveni si yakusiimira okubeeramu okiwulira Museveni kyokubaawo neyewaggamiza mu buyinza akimanyi nti no waliwo byalina okutuukiriza nga ye omuntu alemedde mu buyinza mu nkola ye ey'okwekakaatika ku bannayuganda waliwo byalina okutuukiriza ebyo byalina okutuukiriza bitumubanja kubanga mu kweremezaako ekirwadde kino ekyamusangiramu era kino ekirwadde ky'okumusangamu therefore tulina okudimandinga kubanga olalo ng'abaddewo ng'atubba ng'atufera baganda bange nyinza obutasukkako awo obudde bwebwo comments zikyagenda mu maaso nziraba mpitirivu nyingi mwebale nnyo abadde bakomentinga ku nsonga ez'enjawulo yes bino bye twogera mutima gwa ggwanga lyaffe twagala nnyo eggwanga lyaffe era ensonga ku lwaki tuva ne tugamba nti bannaye ekijja kijje twetaaga enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe Uganda kye batukozeeko kye batutulugunyizaako kye batubbyeko kye batubonyaabonyezaako tugambe nti kimala nti olwaliro mu kaseera kano naffe twatandise okwebeereramu twagala tubeere nga buli kimu tukirinako obuyinza ngaffe bannansi Museveni ekyokubeera omukulembeze we talina gwayamba wabula obubbi bwe n'omululu gwe ogw'ebyenfuna kye kyamuleetera okubeera nti akola ki abeera mu bukulembeze neyewagamizaamu bw'atyo naye nembeera nemusangawo kati ffe tetwagala kubimanya kyetwagala okumanya olwali mukana akaseera nga bwe tugenda mu 2021 asooka alongoose bino nga naffe bwe yeteekateeka okutuviira so baganda bange sigadde ndi Lucky Brother programu eno ebeera nsonga ku nsonga mututunuulira ebintu ebyenjawulo era nga mubiwulidde bwe nzize mbyogerako programs nyingi ez'ekyoto ezibeerako era mbeebaza okuba nti nno muzijjumbira nnyo nammwe ne muziwuliriza bw'oba nayo ng'olina kyoyagala okwogerako osobola you can inbox ekyoto ne tukuyita n'obaako ensonga ezimu zotaanyaako kuba si ffe tusinga okumanya mwe mutusinga okumanya naye nti oluusi muyinza okuba nga temulina platform naye wonna wonna gw'obeera nti owulira olina kyoyagala okwogerako ekyoto weekiri kisindikire mu kabokisi awo tujja kuba nga tukola ki nga twogera okulaba nti nno tukuleeta n'obanga oba ensonga oyo ogisiiga bulungi eri audience y'abanna people power kale n'olwekyo baganda bange essaawa zange yessaawa yange eno yemba nnyo okuvaawo wano comments sijja kusobola kuzigendamu naye bwe mba nsobodde ogiteeka wano kiba kitegeeza egenze ku record nti anaaba asobodde okuddamu okulaba vidiyo eno ajja kuba asobola okulaba ki comment yo ate nekira nti naffe era nzija mu comments ezo nenkola ki nensobola okuddamu ebimu bye mba mubuuzizza oba nensobola okuclarifyinga ku nsonga ez'enjawulo mpulira oba kakati n'olwekyo nti discussion esobola okusigala ng'egenda mu maaso kubanga omulamwa already gubeera guwandiikiddwawo awo waggulu bwe tuba nga programu eno ewandiisewo sente singa ziizo omulamwa kutuli kutambulira so byonna byonna bw'obanga programu ogirabye oba togirabye oba osobola okuba nga muganda woyaga kugisharinga ne muganda waffe munasitogo munnaffe era osobola okukola ki kugisharinga comment ensigala nga zigenda mu maaso
ne tuyanga twengera okufuna view yammwe ku nsonga ez'enjawulo. Neeyanziza nnyo neeyanzenge, nsigadde Lucky Brother program nsonga ku nsonga. Mulinde program zaffe zigenda okuddako endala. Mubeere bulungi. Bye bye.